Maama Fiina, simanyi nti ne stani Bible agimanyi. Stani Bible agimanyi kubanga mwana wa Katonda. Bible? Otambula nayo kuba Bible ye fine manyo mugaso gwayo nayo otambula nayo ate naku zino si chajirekana waka because ninze kusisinkana Maama Fiina yampise ne Joseph Ngooma tugende yo era natusuubiza nti we tunamuwangula ajja kwatula Maama Fiina we bale kwagala Yesu kana liwala Maama Fiina Yesu akujukira nti alokose sokati ekibatwala yo mu musisinkana kiki nagamba Joseph Ngooma akwate sente azizeyo ostegera netwekanga nga ate sente yazikozeseza zaweddewo oba ostegera which means tuwachali chakola isonga Maama Fiina mpa sente ate nenzigana nenkwate ezomulala nendikiza Maama Fiina nga sente zonna za Bank of Uganda Fiina Bank of Uganda ye providing sente zitukola ki zitukozesa Lanek mukama yebazibwe Maama Fiina ogambye mukama yebazibwe naye kiva ku mutima ddala kiva ku mutima gwange kubanga Katonda agamba okebera mu mutima nakkiriza mu mutima nti nawa Katonda ebyange byonna era nenjatwa n'akamwa kange saali wakuyita bannamawulire nga njatwa n'akamwa kange nti ddala mbutufu nasembeza Yesu ng'omulokozi wange ndigakize munoonya tusomereyo ebika byendigaze munoonya nga Maama Fiina ali bbali kati olwaliro Lanek bw'oba onoonya Maama Fiina gwe mutwe omukulu mu nsi gw'osobola okunoonya mu Uganda yonna okukyusa kati essaawa zino Maama Fiina omukuba addeeri nze naawe ani ayagala Katonda nakukuba Bible Lanek ina weegambira nti bwe munaasanga omuntu gwe bayita Maama Fiina mu nsi muno nga yakwira abasamize bonna mu ggwanga mumuboolenga mumusuule mu nnyanja ey'omunywe tazikira Ngooma afunye omukisa ogutukira Maama Fiina izo mubuyira enjiri n'alokoka kati ate gwe Ngooma omunyigidde nnyo kati ku gwe ne Ngooma ani asinga okwagala Katonda mu dduniya muno Maama Fiina bannange njagala mbuyire Ngooma oyo bw'obaona fe mu kalicya muno bw'obaona onasendereza omuntu oba onaamukwana kubanga Lanek ayinza okulowooza nti nze ngenda kusikiriza Ngooma jene waffe mu busamizi ekintu kye bayita sente kibeera kikulu nnyo kati Maama Fiina bw'aba avuddeyo mu bantu abawera emitwalo kkumi naawa omulokole sente kitegeeza Maama Fiina ategedde nti Katonda mu nsi gy'ali kati ate nze gwe bakuba ebikonde nze gwe bakuba amayinja olw'okubanga navuddeyo n'empaani Ngooma sente kitegeeza nze amanyi Katonda okusinga Lanek Lanek njagala nkubwire nga nkusabira mukama njagala akusumulule mukama njagala akuggyemu emizimu gyonna mukama njagala akukwateko n'omukono gwo ogwa ddyo akugumye okakase nti omuntu okusikiriza omuntu okuyingira mu ddiini ye aba ayina kyamuwadde tosobola kuva ino nga ti Maama Fiina lokoka naye mwene mulabanga buli ssaawa ngenze mu kanisa mpaddeyo amabaati nti Maama Fiina akiyo amabaati bagakomeredde mugakwate mugaweeyo kali ne mulaba nti Maama Fiina agenze wa Bugembe Bugembe teyetaagana kuyita pasita bannange tuyina ebyana n'agaana Lanek njagala olwaleero bapasita bonna mu Uganda mwenna mukimanyi ekibafuula abasumba abalungi si ndiga zammwe ze mulina mu kkanisa naye endiga eziri ebweru ezaabula Yesu zaayogerako endiga ezaabula yeffe endiga ezaabula mugenda zisanga wanga muziboola nkubira nkya ku makya ondeteera neeka tutuwe twogere era Ngooma senga naye oba omufunyi wandibadde omungatyako ne babeera basatu ne twebuyira enjiri bwe baba nsinze mpanika emikolo nje tulina akamwa kange